no Shell Muffin tulina ebikabya oil ebisinga obulungi era nga Shell bw'ogimanyi tulina brand ennungi mu petrol mu diesel motoka enkadde n'empya byonna tubirina bulungi buli kasitoma baffe mujje mutuwagire nabwe tugenda bakola ekintu ekisingayo obulungi ate wano mu mityana ffe tukyasinze ne mu bende tuvuganya ne ku Uganda yonna yonna so mujje mutuwagire n'abatekinishiyani bonna balungi tulina batadokitaz basaavisi bachampioni baffe balungi ddala n'olwekyo tubalindiridde mujje ffe twetegese sitoko eri sitokiti bulungi nga mugiraba ate tukyayongeramu n'ebirungo bingi nnyo tulina product ezirina okwongeramu mashini tulina wiwalementi balancing buli kimu